إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dhalalatin fi an-nar matendo gana malunje rama jifuga Allah azza wa jalla tumutenderezane tumusuta ngatwe yambisa matenda aga malunje rama jivu aga tusomese bombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tumuwanjagira Allah azza wa jalla tutasombisitani okutula bankanya okutujja kumulamwa ogwo kumusinza ngatumwaula mbwo muwe tumwebaza ebyengera byatuwa ebirungi byatukoledde mu nsi okutukuuma n'aba nga atulabirira tumusaba atusaasire era atusonyiwe okuba nti atulabirira bw'atyo n'atukuuma niye ate ffe nitusalawo kumujooga tumwanjagira atusonyiwe ebyo ebitusobako tumusaba so okusaasira n'emirembe ku mbaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna tukakasa bulungi nti oyo yenna agoberere ebyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama byajja nabyo agenda kutuuka mu maaso ga Allah azza wa jalla ng'ali mu kwesiima ky'olina okukola kikulongoosa nniya n'ogoberera omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga buli ky'omuyigako kiteeka mu nkola nga tolina ky'onoonya okuggyako okusiimibwa Allah azza wa jalla ng'okola ku lulwe yekka ekyo bw'ona okikola ojja kubeera mbeesiimye anaawakana n'atakolera ku ebyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama byajja nabyo n'abikuba amabega mwana wattu omuntu oyo agenda kubeera mu kufaafaaganirwa wano ku dduniya ne ku akhira tuwanjagira Allah azza wa jalla atutaasa okubeera mu abo abajja okubeera mu kufaafaaganirwa kuno ku dduniya ne ku akhira baduwa Allah bulungi abakkiriza barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan njagala twejjukanye ku dduwa edduwa eno nga nkulu nnyo edduwa nga eva ku Abdallah ibn Mas'udin radiyallahu anhu nga edduwa eno eri mu kitabo kya Imam Muslimu ku namba 2271 sahabi ono w'ekitiibwa agamba nti أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو فيقول انت نبي وفي وشرب محمد صلى الله عليه وسلم يسبان غنيو الله عز وجل نينغا مو بيغامبو بيكوز سانغو كسابا مغالي مو بيغامبو بنو ومانغا بوابانغو مبكا محمد صلى الله عليه وسلم akozesezza ebigambo bino okulaajanira Allahu azza wa jalla ate butya ggwe nange abatalina kye tulina jjukira omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yalinga maasum ng'akuumibwa tamala gagwa mu nsobi era ensobi ze yabanga aguddemu byabanga byakuyiga gye tuli Allahu azza wa jalla ng'alina ky'ayagala okutuyigiriza
Umbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Allahu azza wa jalla yamuwa bulichimu che yali yetaga. Yamulu ndokubanga innabi asembayo. Yamulu ndokubanga nabbi abuna ensi yonna. Yamuso nyuwe bibibi ebyakulembera n'ebirijja. Ne yawa mune echo. Yasaba angedua. Na ala janila Allahu azza wa jalla. Yahimi zangi chilo ibigire nebizimba. Bachala wene bambuza chichi ya Rasulullah. Ruachi wetu saku mbele yo. Yabaddamuchi afala akuna abdan shakura. Mwagala mbelo muddu atebaza. Ibiengirebio Allahu azza wa jalla biyampa. Nuluwecho. Umbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Bugabai nebi gambo biye kuteko. Nao muddu. Agubiru mbako ono Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mubwe simbu. Nao ubiru sano kwe kwa ataku bigambo binu. Bigambo binu. Sohabi ya gamba. Nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama ya gamba. Nganti Allahumma inni as'aluka alhuda. Watuka walafafa walghina. Duwa nyimpi nyo. Bulimu ntu yenna. Buli muntu yenna asobola bulungi nnyo jikwata. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal'afafa walghina. Hadithi ya mushtawi cha Imam Muslim. Ebigambo bino Nabbi sallallahu alaihi wasallam biyakozanga obeddu weno giyasabanga yalajanilanga Allahu azza wa jalla. Allahumma inni ay Allah mazima dalanze as'aluka alhuda nkusaba ompo bulungamu watuka era nkusaba ompe okukutya walafafa era nkusaba ompe okuba nti nno ninesa semalamu walghina era nkusaba ompe okuba nti ndi mugagga mutima. Hadithi mukitabu cha Imam Muslim. Al-Allama Wajti wa Abdirrahman Buni Nasir Buni Abdinnahi As-Saadi Rahimahullah Mujtawache Bahajat Kurubi Al-Abrar Wa Kurratu Uyuni Al-Akhyar Fi Sharhi Jawami Al-Akhbar Mujtawache Chirunji Chirimu Ahadithi Chenda muenda. Ya chiteka muhadisi. Chenda muenda. Na agenda angazi nyonyola mubufunze. Katieno hadisi ya juwa enamba. Alhadith. Taasiru. Wathamanuna. Taasiru. Wathamanuna. Hadisi enu. Ya juwa enamba. Ya chinana muenda. Katisheku ya denyo nyola hadisi enu ya gamba. Yakose bigambo bitono nnyo neinga bya makuru bijude amakuru maitirivu. Yagamba hadha du'a'u min ajma'il ad'iyati wa anfa'iha. Edweyo ekungani demu okusaba kwonna omuddu kwe yandibadde yetaaga. N'emigaso gyonna gye yandibadde yetaaga byonna bikungani demu dweno. Wa huwa yatadhammanu su'ala khayri ddini wa khayri dunya. Agamba ntye dweno ebuna etwaliramu okusaba kwonna omuddu kwe yandibadde ayagala okusaba mu birungi ebya akhira amakulu mu birungi bye wetaaga mu ddiini eno. Obviously gibeera migaso gye wetaaga nga jijja kuyamba okutambula obulungi ku dunia kuno ne ku akhira byonna ojja bisanga mu dweno. Awamu n'okubanga nyimpi nabbi sasa yasaba ebintu bina naye nga bikulu era bya mugaso nnyo eri obulamu bw'omuntu kuno ku nsi ne ku akhira. Kyegagamba nti fa innal huda mazima ddala obulungamu huwa al-ilmu an-nafi'u. Subhanallah. Nti obulungamu yeyirimu omuntu jeyegasa nayo eyirimu eyo mugaso
Tosobola kubeera ku bulungamu okujjako ng'ofunye irimu ey'omugaso. Ng'otegedde ani yakutonda. Ng'otegedde bwe yamala okutonda yakulagira ki. Ng'otegedde ani gwe yakutumira okutegeeza bino ebyobulungamu ebijja okutuusa ku akhira ng'oli mirembe. Ebyo byonna biri mu irimu eyeegasibwa nayo, irimu ey'omugaso. Ky'ova olaba nti Ummu Salama radiyallahu anha yatugamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama buli lwe yamalanga okusaala esola ya fajiri yasabanga edduwa egamba nti Allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala. Ai Allah, omulezi wange, nkusaba ongabirire ompe ilmu naafi'an, eirimu ejja okungasa. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasaba, nkusaba ompe eirimu ejja okungasa. Wa rizqan tayyiba, ompe ne riziki ennungi etali haramu, riziki eya halali. Wa amalan mutakabbala, eronga biri okuba nti nkola emirimu jojjo okukkiriza. Tosobola kukola mirimu negikkirizibwa ng'olya mu haramu. Tosobola kusaba dduwa neyanukulwa ng'olya mu haramu. Gwe tolaba omusajja oli ali mu ddungu yenna agubaasidde, yamuddu yadaihi ila sama, awanika emikono gye eri eggulu alaajana. Ya Rabbi, ya Rabbi, alaajanira omulezi we, ali mu safari, ali mu kaseera kazibu, amakulu ali mu mbeera, omuddu waayanukulirwa. Naye Nabbi sasa magamba nti omuddu ono tayanukulwa, lwaki? Mataamuhu haram, ebyokulya bye haram. Wa mashirabuhu haram, ebyokunywa bye haram. Wa malubasuhu haram, ebyambalo bye byonna byalimu haram. Waguddhiya bil haram, yenna avulubanye haram. Fa anna yustajabu lidhalik, Nabbi sasa mabuuza, fa anna yustajabu lidhalik, kati oyana yanukulwa atya? Olabye Nabbi sasa maasaba dua, Allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala, nkusaba ompe riziki ya halali nsobole okukola emirimu gy'onokkiriza. Allahu akbar. Noolwekyo buli ku makya ya specifyinganga n'asaba edduwa eyo. Noolwekyo omuddu kirungi nnyo okwekwata ku dduwa eyo eya buli ku makya ng'omaze okusaala fajiri. Sheikh agamba nti wattuka, okutya Allahu azza wa jalla kuno okwogerwako, al amalu salih, gy'emirimu emirongoofu, emirimu emituufu egiriko endagiriro okuva ku Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wataruku ma naha Allahu wa rasuluhu anhu, kukola mirimu mirongoofu na kuleka ebyo byonna Allahu azza wa jalla byakugaana n'omubaka we. Okwo kwe kutya Allahu azza wa jalla. Abalongoofu abaatukulembera mu basahaba n'abo abaabaddira mu bigere baagezaako okutunnyonnyola takuwa kye ki. Ibn Abbas yagamba, Ibn Abbas radiyallahu anhuma yagamba nti almuttaquuna, aba batya Allahu azza wa jalla, alladhina yahdharuna min Allahi uqubatahu fi tarki ma ya'rifuna min alhuda wa yarjuna rahmatahu fi tasdiqi bima jaa bihi. Ibigabu ya Ibn Abbas bikuru nyo yagamba nti almuttaquna alladhina yahdharuna min Allahi, abekeka bebo, abekeka nebeekuuma minallahi ebyo ebigenda okuva eri Allahu azza wa jalla,
ukubata hu ebibone rezobye fi tarki ma ya'rifuna min alhuda olwo kuleka bino bye bamanyi mu bulungamu noleka byomanyi nti buno bulungamu omuntu ngatya Allahu azza wa jalla okumubonereza olwo kubalese bino byamanyi nti bulungamu naagayala natakolebyo Allahu azza wa jalla byayagala wayirujuna rahmatahu fi tasdiqi bima jaa bihi nokusubira okusasira kwe fi tasdiqi bima jaa bihi olwokakasebyo umbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyajja nabyo asubira okusasira kwa Allahu azza wa jalla atukiriza atatia ndi bwenale kabino ebijjidde mu bulunga mu nabbi sallallahu alaihi wasallama nja kubonerezebwa oyabira atya Allahu azza wa jalla seka kyagambye wano hal amaru salihun wa tarku ma naha Allahu wa rasuluhu anhu kwekola emirimu emirungi ate noleka ebyo byonna Allahu azza wa jalla byakugana nombakawe Abu Huraira radiyallahu anhu bamubuuza ku takwa oli yambuuza owaye takwa kyeki yamuddamu namubuuza hal akhdhata tariqan dha shawkin owaye wali oyiseeko mu kkubo nga lirimu amaggwa qala naam onamuddamu nti ye namubuuza fakaifa sana'ata wakola otya ng'oyise mu kkubo eryo eririmu amaggwa oba okola otya w'olina okuyita waliwo amaggwa okola otya yamuddamu n'amugamba nti idha ra'aitu shawka adaltu anhu bwendaba eriggwa we riri oba amaggwa we gali ngajjawo au jawaztuhu au kasartu anhu bwendaba eriggwa ndyewala ndimenya oba ndijjawo oba ndibuuka amakulu neegendereza ekigere kyange wenkijja ne wenkiteeka wonna mmala kwetegerezaawo nga tiwali liggwa Abu Hurayra kwe kumugamba nti dhaaka takwa ekyo nno kyokola ekyo ye takwa kwe kukola ebyo Allahu azza wa jalla byakugamba neweewala ebyo byonna Allahu azza wa jalla byakugambye nti kino bw'onookikola muliro kino bw'onookikola muliro kino bw'onookikola jana n'olulunkana kukola ebyo byakugambye ebijja okuyingiza jana neweewala ebyo byakugambye nti bijja kwokesa omuliro al hasan rahimahullah yagamba nti al muttaquna ittaquu ma harrama Allahu alaihim aba batya Allahu azza wa jalla beba batya ebyo ebya haramu Allahu azza wa jalla biya haramu sakubo wa addaw maftarada alaihim ne batukiriza ebyo ebyabalalikibwako awo be batya Allahu azza wa jalla attaruku buna habib naye bwe yali ayogera ku takwa yagamba nti attakwa an ta'mala bita'ati llahi ala nurin min allahi okutya Allahu azza wa jalla kwe kukola ebyo byonna byokola ng'oli ku bugonvu oli mugonvu ogonderani ogondera Allahu azza wa jalla ala nurin min allahi ng'oli ku kitangaala ekiva eri Allahu azza wa jalla taruju thawaba Allah ng'olulunkana olina essuubi okufuna empeera okuva eri Allahu azza wa jalla wa an tatruka ma'asiyata Allahi ala nurin min Allah n'okuleka ebyo byonna eby'okujeemera Allahu azza wa jalla nga oli ku kitangaala ekiva eri Allahu azza wa jalla takhaafu iqaaba Allah ng'otya ebibonerezo byajja okutuusaako olw'okumujeemera sheeka agenda maaso n'agamba
Nti wabithalika yasluho addinu. Omuntu nno bwakola ebyo amakulu n'akola emirimu emirongoofu n'aleka ebyo byonna. Allahu azza wa jalla byatayagala byamuganye omuntu ono abeera alongooseza eddiini ye, abeera atukuza eddiini ye. Fa inna ddiina ulumun naafi'atun, kubanga eddiini eno byakuyiga ebigaso omuntu, ejjuddemu byakuyiga eby'omugaso gy'oli. Wa ma'arifu swadiqatun, n'okumanya ebintu ebikakafu. Fahiya alhuda, n'okakasa ebyo ebituufu, n'okakasa ebyo byonna mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, n'omanya nti yes, buno bwe busiraamu obutuufu, bino bye nnina okukolerako. Kuba tukimanyi bulungi nti teriyo mulimu gwonna gw'oyinza kukola okuggyako nga gutuukirizza obukwakkulizo bubiri, oluvannyuma lw'okuba nti oli musiraamu ayina tawhidi. Kuba attawhidu ky'ekikolo kya buli kimu. Buli mulimu gwonna gw'ogenda okukola guteekwa okuba nga guyimiridde ku musingi gwa tawhidu. Ky'ova olaba nti Allahu azza wa jalla gye yafuula empagi esookera ddala ye kufuula omusiraamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali atuma Muaz bin Jabal radiyallahu anhu e Yamani, yamugamba sooka abantu basomesa okwawula Allahu azza wa jalla. Nabbi sallallahu alaihi wasallama emyaka 13 egyakulembera ng'ali Makka, kye yeefunyirirako kwali kwawula Allahu azza wa jalla. Yakomaawo teyaddamu kukoowoola bantu kwawula Allah, nedda yagenda maaso n'okukoowoola abantu okwawula Allahu azza wa jalla. Naye nga omusingi amaze okugusima mu bifuba by'abaswahaba. N'olwekyo bw'omala okutegeera n'oyawula ani oyo eyakutonda era ani akulagira, bw'ona omala okumutegeera ebiragiro bino bwe binaagenda okujja, tokola kino, kino kireke, kino ky'oba okola, ojja kuba otegeera wa we biva, n'olwekyo ojja kwanguyirwa. N'olwekyo obukwakkulizo buno obubiri oluvannyuma lwa tawhid olina okubeera ne ikhlasu, nga buli mulimu gw'okola ogukola lilla. Ate olina okubeera nga almutaba, oli mugoberezi, ogobererani mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Obukwakkulizo obwo obubiri bw'obutuukiriza omulimu gw'onookola gujja kukkirizibwa. Ky'ovola bani sheekhe wali waggulu agambye nti nno wabidhalika yasruhu ddiinu, eddiini yo ojja kuba ogirongoseza. Lwaki? Anti otidde Allahu azza wa jalla, weekutte ku bulungamu bw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qiyamu bita'ati llahi wa rasulihi, n'okuyimirizaawo okugondera Allahu azza wa jalla n'omubaka we. Fahuwa tuqa, okunno kwe kutya Allahu azza wa jalla. Sheikha agamba nti wal afafa wal ghina, omuntu okubeera n'ensa ate nga omutima gw'omugagga. Sheikha agamba nti wal afafa wal ghina yatadhammanu al afafa an al khalqi wa adama ta'aliqi al qalbi bihim. Ekigambo alafafa kiva kitegeeza omuntu okubeera n'ensa. Agamba nti kitwaliramu okuba nti nno omuntu weekuuma n'obanga okuuma ensa zo togendera ku bitonde, era omutima gwo toguteeka okubeera nti aa nze njagala kusanyusa bantu oba nnina okukola kino olw'okuba ekitonde gundi kyagala nkolebwe ntyo. Amakulu tobeerawo nga omutima gwo odipendinga ku bantu bano oba ebitonde bya Allahu azza wa jalla. Walaghina billahi wa rizqihi, ate okubeera nga amakulu omutima gwo gubeera mugagga, rizikiyo ogisuubira kuba ng'eva wa Allahu azza wa jalla, era ng'oli mumativu n'ekyo Allahu azza wa jalla kyakuwa. Ng'oli mumativu nti Allahu azza wa jalla yajja okkumalira. Embeera eno ebeerawo nnyo omuntu okubeera nga talina tawakkulu kuva eri Allahu.
Embere no ebera wo nyongo muntu taina tawakkulu. Nga teyesigamira Allahu Azza wa Jalla tamatira. Nti Allahu Azza wa Jalla huwa razzaku. Ye mugabirizi wafe. Era ye kamala byonna. Chofula nti Allahu Azza wa Jalla yatugambe eri mu surati Taraka. Nti wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkalu ala Allah fa huwa hasbuhu. Inna Allah baligu amrihi. Kad ja'ala Allah li kulli shay'in qadira. Hulira. Allahu Azza wa Jalla wati wa agamba. Musuwati talak. Wa man yattaqillah. Oye natidde Allahu Azza wa Jalla. Yaj'allahu makhraja. Allahu Azza wa Jalla amutera wubu fulumiru munsunga. Wa yarzukuhu min haythu la yahtasibe. Na mugabirira mulugabirira gwe rota inzana kutegeera nabanga mugabirira mungeri gwe jota inzana kumanya tera nyo kube chokulabirako nti tunulira obunyonyi akanyonyi kava mu kisu kyako ne kagenda ne kakoma wolwe gulo nge kisakiro kijjudde ani akagabirira ye Allahu Azza wa Jalla bwabanga Allahu Azza wa Jalla asobola gabirira ebinyonyi lwaki sigwo omuntu gwe yatonda wa man yatawakkalu ala Allah Ato yoye ne yesigamira Allahu Azza wa Jalla. Fahuwa hasbuhu. Allahu Azza wa Jalla. Amumarira. Allahu Azza wa Jalla. Amumarira. Inna Allaha baligu amrihi. Mazima dala. Allahu Azza wa Jalla. Ensonga ze zituuka. Ensonga ze zituukirira. Mazima dala. Allahu Azza wa Jalla atuukiriza buli kyabaayagadde buli kigambo kye kyonna kyayagala kituuka nga bw'aba akyagadde Kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira mazima ddala Allahu Azza wa Jalla yassa ku buli kintu ekigero kyakyo ekyo tekisobola kukisukka gwe ne bw'onookolootya tosobola kusukka ekyo Allahu Azza wa Jalla kye yakugerera Era ofuna ekyo kyokka kye yakugerera. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. N'olwekyo omuntu okubeerawo nga kegamba mumativu omutima gwe ali contented tadipendinga ku bantu. Kyofuula abantu okubeerawo nga tudipendinga ku bitonde tugwa nnyo mu nsobi. N'olwekyo omuntu olina okusaba Allahu Azza wa Jalla akugabirira okuba nti nno ku ye gye weesigamira gy'osuubira olina ekizibu olina obwetaavu byonna biroope eri Allahu Azza wa Jalla yajjo bikumalira walqanaa bima fiihi n'okubeera omumativu kwekyo Allahu Azza wa Jalla kyakuwadde kitono kyekyo kyakuwadde tobeerawo ng'olulunkana lwaki nze ndi mwavu lwaki gundi mugagga Omatira neche chitono Allahu Azza wa Jalla chakuwade. Wahasulu ma yatama innu bihi alkalbu minalkifaya. Nukubanga kwe gamba. Omatira. Nuruwecho. Obugagga buno. Omuntu okubanga omutima guno mugagga. Chiba chikumalira. Jukira bulungi nabbi sallallahu alayhi wa sallama ya gamba. Laisa lghina. An kathuratu la aruth. Obugagga. Sikuwa kubanti no aa. Oinevi obugagga binji. Oinama motoka. Oinama yumba. Oinachi aa. Sikuwa chikiwe chili. Hadisi Abu Huraira. Wabula al ghina. Ghina nafsi. Omutima. Omutunobeda ongo. Olimu mativu. Olimu gagga mutima. Tolulunkana. Tolulunkana. Na vya kufuna. Aa. Wahusulu ma yatmainu bihi alqalbu minal kifaya. N'okubeera nga gwe omutima gwo gubeera mumativu mutebenkevu n'ekyo ekikumala. Allahu Azza wa Jalla akuwadde ekikumala. Aha. Gw'obeera mutebenkevu ofunye ekyokulya olina w'osula abaana b'osobola okubatuusaako ekyokwambala abaana bo basoma. Omuntu n'obeera nga omutima gw'omutebenkevu n'ekyo Allahu Azza wa Jalla kyaba akuwadde.
Jukira bulungi nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama ya gamba muhadisi ya Numan bin Bashir yetumanya bulungi hadisi ya al halalu bayyinu wal haramu bayyinu, halali mweyolefu ne haramu mweyolefu, wa baina dhalika umurun mushtabihatun, wakati yao wakati wa halali ne haramu waliwe bintu la yadiri kathirun minan nasi, abantu banji mu bantu ebintu ebyo tebabimanye era tebabitegeera. Wakati yao waliwo gure area, abantu banji mu bantu tebabitegeera. Aminal halal here am minal haram, kino kirimu kigwa mu muteko gwa haramu oba kigwa mu muteko gwa halali, banji mu bantu babeera tebabitegeera. Songa ate Allahu azza wa jalla ebintu bye byonna bitegeerekeka, teyassa mateeka nga tigategeerekeka. Gw'omuntu gw'oba tonnaba kutegeera. Kiki twagala mu hadisi eno? Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba, faman tarakaha istabra'an lidinihi wa irdhihi, oyo yenna aleka ebintu ebyo kyafunyemu okubuusabuusa tategeera kya halali oba kya haramu n'akireka, omuntu oyo aba amaze okukuuma eddiini ye n'ekitiibwa kyo oba n'ensa ze. Abantu tebajja kuddaawo kumulowooleza nti gundi lwaki ayimiridde awo. Ekyokulabirako, omuntu okubeera awo nga ku saidi wali ku kona ye pub, gwe n'oyimirira awo oyambadde kofira ne kanzu, n'ogamba abantu abananda aba wano banaagamba batya kanveewo. Amakulu ne wejja mu mbeera, amakulu n'oteeteeka mu mbeera, abantu we bajja okulowooleza ebintu ebyo ebiri awo wakati awo n'obyewala, bw'obyewala oba okuumye ensaazo, obeera okuumye ensaazo, omuntu oyo fakad salima, abeera mirembe, teri ajja kumulowooleza. Waman waka shay'an minha yushiku an yuwaqia alharama, oyo yenna akolera ku bintu ebyo ebitategeerekeka bulungi aba agenda kugwa mu haramu, aba asembere alundira kulunya, abajja kugwa muki, abajja kugwa mu lunya olwo. Kama annahu man yara hawla alhima yushiku an yuwaqiahu, nga bw'olaba nti omuntu yenna alundidde kulunya aba asemberedde nnyo okugwa mu lunya olwo. Ala wa inna likulli malikin hima, muddu njagala okimanye, buli kabaka yenna abeera n'ensalosalo ze. Ala wa inna hima Allah maharimuhu, naawe kimanye muddu nti mazima ddala ensalosalo za Allahu azza wa jalla byebyo ebya haramu bya haramusa, byebyo ebya haramu bya haramusa. N'olwekyo omuddu yenna eyeewala ebintu ebyo ebya haramu abeera yeekuumidde ensaaze n'eddiini ye. Abantu bangi balemwa okutuukiriza ebyo ebya halali Allahu azza wa jalla byayagala, olw'okuba ekitonde gundi oba omuntu gundi yagamba nti kino kiri halali, n'olwekyo olina okukikola. Naawe n'ogonda olw'okuba omuddu ono olina by'omwetaagako, your dependence owida eri ku muntu ono, naye wano muddu weno osaba Allahu azza wa jalla akugabirire okuba nti nno todipendinga ku bitonde, gw'oli ku ye yekka gw'osuubiriramu. Bano abaddu bonna ayisizaako buyisiza ekyo ky'agenda okukuwa, n'olwekyo si be baba bakuwadde, Allahu azza wa jalla ayisizaako buyisiza. Kyofuula Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba hadisi ya mama waffe Aisha nti bw'oba osaba, saba Allahu azza wa jalla ne bwe buba bugwa bwangatta akantu akatona ennyo bwe kati, ng'okeetaaga kasabe Allahu azza wa jalla. Lwaki? Allahu azza wa jalla yajja okusobozesa omuddu ono okuwa akantu akaakatini. Allahu azza wa jalla bw'aba takkiriza tosobola kukafuna.
Nolwekyo okubeera awo nga to dependinga ku bitonde ng'omutima gwo mumativu omatira n'ekyo ekitono Allahu azza wa jalla kyakuwadde oba omaze okwesiima wabidhalika tatimmu saadati lhayaatu dduniya bw'onoogendera ku mbeera eyo bw'etyo omuddu gwe ojja kuba omaze okujjuza obulamu obweyagaza obulamu obulungi kuno ku nsi warrahatu alqalbiya n'omutima okubanga mutebenkevu era musanyufu wahiya alhayaatu attayiba n'olwekyo ojja kuwangaala obulamu nga bulungi tolina kikutawaanya tolina kikweraliikiriza tosula ng'okukunadde abagagga bangi boolaba basula bakukunadde lwaki anti beeraliikirira kino beeraliikirira kiri ebyobugagga byange subhanallah n'olwekyo gwe omuddu eyamatira n'ebyo ebitono Allahu azza wa jalla byakuwadde obeera ojja kuwangaala obulamu obulungi obulamu obweyagaza omutima gwo gujja kubeera mutebenkevu era ojja kuwangaala obulamu nga bulungi tolina kikutawaanya sheikh amaliza ng'agamba faman ruzika alhuda wattuka Allahu azza wa jalla gw'aba agonnomoddeko obulungamu buno n'okumutya wal afaafa wal ghina n'okubeera kugabiridde okuba nti okuuma ensaazo era omutima gw'omugagga naala saadataini omuntu ono afuna obulamu obweyagaza bwa mirundi ebiri wahasala lahu kullu matlubin afuna buli kimu ky'abeera anoonya wanaja min kulli malhubin era aba amaze okuwona aba agenda kuwona buli kyonna ekiwunakuwaza oba ekyeraliikiriza omuntu kyafuna ate jjukira nti ne ku lunaku lw'enkomerero oba omaze okweteeka mu mbeera ejy'okkutuusa mu maaso ga Allahu azza wa jalla nga musiimu gy'oli kitegeeza nti nno enkomerero ya byonna ki jana kuno ku nsi owangadde emirembe owonye ebinakuwaza byonna tojja kweraliikirira aa Allahu azza wa jalla akuwadde obulungamu ofunye eirimu buli kimu ky'okola okikolera kukumanya sheikh yagambye nti huwa alilimu annaafiu buli ky'onoonya oba omaze okukifuna kuba Allahu azza wa jalla bakuwa obulungamu n'oba nga gwe okolera ku sunna ebintu byo bitambuliza mu mateeka ga Allahu azza wa jalla ofunye ekikumala alhamdulillah tofunye alhamdulillah nabbi sasama yagamba atya nti embeera z'omukkiriza zeewuunyisa bw'afuna ekimusanyusa alhamdulillah bw'afuna ekimunakuwaza alhamdulillah ala kulli haali n'aba nga buli sayidi yonna abeera ku win-win situation amakulu omutima gwo gubeera mutebenkevu amaliza ng'agamba nti wallahu alam allah y'asinga okumanya n'olwekyo baddu ba allah nayagadde twejjukanye n'edduwa eno kuba dduwa nkulu nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallama yagisomanga ng'alaajanira Allahu azza wa jalla edduwa egamba nti allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina hadisi eri mu kitabu kya Imamu Muslimu ennamba 12721 ya rabbi nkusaba otugabirire okuba nti nno tufuna ya rabbi nkusaba otugabirire obulungamu otugabirire okukutya otugabirire okukuuma ensaa zaffe otugabirire obugagga mu mitima allahumma inna nasaluka alhuda wattuka walafaafa walghina malizanga mpanjagira Allahu azza wa jalla w'ekisa ekingi atteekemu abawulira ebigambo n'otwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange Allahu azza wa jalla yansobozesa okubyatuusaako ensobi ezibaddemu zange nga nze era mulaajanira abeere ng'azinsonyiwa baddu ba allah mbakuutira okukwata edduwa eno tugikozese entakera tubeere nga Allahu azza wa jalla tumulaajanira nayo bw'anaatwanukula tujja kubeeramu abo abeesiimye kuno ku dduniya ne ku akhira nga tugenda kubeera mu kwesiima بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا
ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إلم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.